lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera mwebale akadde ke mutuwa mbalamusizaako ne mbatumirako mwenna gye musinzirira amawulire gonna agasinga okulwaniga currently agava e Tanzania mawulire getololera ku mukulu Diamond Platinum okuddamu okusisinkagana ne mukyala we Zari Hassan Diale the boss lady bano bayawukana emyaka ebiri egiyise era nga bagenda okwawukana nga bazadde abaana babiri balambirira okuli Nelani ne Tifa Diamond ono amayikiddwa nga Casanova atayisa sikati yaviirako omukyala yali amusinga obukulu Zari Hassan emyaka ana Diamond emyaka nga asatu besinga emyaka 13 ekitono okubanga baawukana disrespect yaliwo yaviirako Zari Hassan okudduka ku Diamond Platinum naye saagala mwerabire Diamond Platinum talent ye yakula nnyo ebiseera byabeera ne Zari yampromoting Africa wide yampromoting ensi yonna ensi nemmanya olwokuba Zari Hassan erinnya lyaliwo era nga kapo yaabwe ne yalokinga nnyo East Africa nga bw'okiwulira munnange yasobodde okubanga addayo after 2 years n'amiting omwami amutwalire ku baana naye ge mawulire agasensedde Tanzania yonna ne gatuuka n'oku ne Uganda ne gatuuka n'okutuwozesa nti Zari Hassan agenda kuddamu afumbe ewa Diamond mwana tu Diamond Platinum mu interview yabadde akola ku mukutu gwe ogwa Wasafi Television ni Wasafi Radio ya muhimu za Mr. Africa ina radio na TV wanazo mwina ugumanyo ni Kampala sila ugumanyo wana munange Diamond Platinum ya genze na agamba na akakasa na agamba mtufu uchagala wakazi buna wazade muhabana teri mkazi guhejusa kulika anga Zari Hassan Diamond ya kiliza na agamba tizari mkazi nyo era mkazi wadala Diamond ya agambi ya tizari Hassan ya kola chinene nyo mukuziba kariya ye mukpromoting ya music we mukumuwe sechitibwa mukumutambuza amawanga agamba ndi kyakola nsobi ezo yali yali akoze kukera kumacha naye akano omukyalo oyo Zari Hassan boss lady era bwatyo agamutufu akyejjusa singa osanga badde asobola okuddingana naye bandi badde baddingana jukira Zari Hassan olwamugoba oba olwanoba ekifoje kyaddizibwamu omukyala Tanasha Donna ataafumba emyaka gisukka ebiri era bwatu n'amaliriza ng'ekintu kimwokezza n'akiddukamu n'addayo ewuwe e Nairobi newankubadde yaleka azaddeyo omwana Kenya erembo ziyitingana Diamond ayinza okusigala I mean Zari ayinza okusigala Tanzania Zari ayinza kukola bw'ati biki biki naye Zari agamba nti yekimutadde mu Tanzania kiri eki kuleeta baana sawa na dai waabwe South Africa addukanya obufumbo bwe I mean addukanya makage n'abaana basatu balina byazaala mwankose mwanka we kutaka kuli naye nga kirungi nnyo Diamond asobodde okuba ng'akikkiriza nti Zari Hassan omuna Uganda omukyala okuva Busoga ye yamuyamba okupromotinga talent ye n'efuuka international Diamond n'afuna ogaga n'afuna sente n'afuna erinnya lyonna lyafunye mu music industry yali munabira nga East Africa's number one artist, East Africa's leading, tosobola kubijjawo bino byonna byonna. Gaali maanyi ga Zari Hassan ge yagatte ettoffaali ddene nnyo. Ndimukoye ne Diamond yakola bingi, ne Zari yakola kinene nnyo mu promoting nga talenti y'omwami ono. Nefuuka kye, nze wasomadwe, gwe bali nnyo okubanga mutugoberera.